abatulaba abalaba embozo mukenkufu bandi niza konyo buli lwa Sunday mwe bale kulaba mwe bale kugoberera ate nokusingira dala mwe bale kuteka mu nkola obudde nga buno tuba tuyingidde field anti ekintu kiba kitabuse ekintu kiba kyeggudde nga si kirala ebeera the great Sundowner omanya etuuse olaba ebbanga bwe lidduka obudde budduka time flies obudde budda butambula era nkugamba nti welcome aboard webale kulaba embozi z'omukenkufu era nkwanirizaako nnyo era n'okulamusa nkulamusizaako nnyo leero ntandikiddewo kasita olaba egandula eno ng'evuddeyo oba labukooti omanya sente zimera ku miti zisumulukuse zitabuse era nga mu mbeera eyo tugenda kukola ky'olunaku lwaleero tugenda kumanya ku misomo eginaabeera mu The Great Sundowner ey'omulundi ogw'omunaana ennaku z'omwezi nga 26 November okutuuka nga 2 December ebeera full week blast era mu mbeera eyo tugamba tutya Sundowner ey'omwaka guno esembedde ya mulundi gwa munaana tutambudde twatandika n'eyasooka ne tudda ku yookubiri eyookusatu eyookutaano eyomusanvu eyomunaana naye etuuse era nayo ekusubwe tulina kusubwa Sundowner eno ey'omulundi ogw'omunaana n'olwekyo olunaku olwo lumyuse ojje ku ikotoryo ennaku z'omwezi nga 26 November okutuuka nga 2 December era tiketi zifune wali ku Prof Bio Research ku ikotoryo mall obeeyo ng'omujulizi mugimanyi Sundowner tezanya mwaka oguwadde mwalaba biodiesel enduulu zaali wano ku telefayina zaali ku TV eno era abantu abasinga mwasanyuka abajja naye emisomo ate egya leero nagyo minyuvu nnyo mulimu ki mulimu okola ebijimusa okuva mu pampa pampa zafuuse pampa e Kampala wano ne mu Uganda wano buli waita pampa naye pampa kiki kyetusobola ozikolamu ezisobola otuyamba kiba kijimusa bakikola batya olina kujja mu The Great Sundowner era Sundowner egenda kubeeramu jukira Sundowner bagiyita sente zimbeera ku miti ey'omwaka oguwedde bali bagiyita teka sente w'olaba naye omwaka guno bagiyita sente zimera ku miti erimu okukola juice okuva mu bidde oba mu menvu nga tukozesa ki ekyuma mubadde mukamula juice ono nga mukozesa bigere naye nga mulina enkyakya mulina kabotongo mulina envunza juice yonna nakatuuka baganda bange n'emikwano gyange abasiraamu n'abaadiventi ne beetamwa omubisi ogw'ebidde kubanga gukatuuka ne gukola omwenge agastafula halamu naye kati tugenda kukozesa ekyuma tukole omubisi ogunaawangaala Sundowner erimu okukola ebizigo byakigaji obulungi kwefaako mwaka ab'ebigaji naye tugenda kuyiga okukola ebizigo by'ebigaji erimu okamula ensogasoga hala kiyitirivu ensogasoga yafuuse ensogasoga bannayuganda abalimi ensogasoga ate tugenda yiga ogikamula wamu n'okugirima mu Sundowner ate n'okusingira ddala mulimu n'okukola ebibiriti bamusaayi muto omwaka oguwedde bayiga okukola toilet paper oba ekikokoma ekizungu naye ku mulundi guno tugenda kuyiga okukola ekibiriti anti mutera okugamba bannasayansi bannayuganda bano bepanka bwepansi bwemulisa olaba n'ebikwanso byabalema anti ebikwanso bikulu nnyo wano abantu baba n'envunza olaba n'obuti bw'amannyo bwabalema n'ebyonna ebyo tuzze tubimenyaamenyawo nga tuyita mu Sundowner era n'ey'omwaka guno ebibiriti tugenda kuyiga okubikola era n'ekirala ekikulu tugenda kuyiga okukola sabbuuni anaaba era nga bwe tugenda okusomako mu pulogulaamu ya leero sabbuuni okuva mu kizaali ng'ate tukozesa emidde egitwetoolodde oba teete oba kamubiri oba jirikiti tutekemu ebirungo tutekemu mu sabbuuni oyo anaaba tukolemu sabbuuni anaaba ate ng'ayamba ne ku lususu era mu mbeera eyo tukugamba tutya tosubwa The Great Sundowner emisomo gino gyonna tugenda kugisomako ku Prof Bio Research ku ikotoryo atajukira bwe anajja mu Sundowner ajja kuvaayo n'ensigo y'ekitiko kya Ganodama Lusidamu ekitiko ekikyasize ebbeeyi mu nsi yonna ate ovaayo n'etre y'amagi ga saffron amagi agazimba obwongo n'olwekyo katulabe
omusomo guno ogokola sabuni anaba gabe gunabera mu the great Sundowner era biche byetagisa gunakola sabuni anaba onokola sabuni atayo chebantu abantu balino bulususu bwabwe kabiri kaliri atoge no mukolele sabuni amoche nedda nedda tweta agecho mumbereyo tweta aga pamkeno jukira kusabuni ayoza twakoze sa buto yena na amasavu ne wano tweta aga pamkeno butono avambi nazi ebinaze ebyo mubidi mekalangala ebinazi babidi mekongo naye kati ebisafu savu ebyo ba bibuto ebiva mpamuke mpam obe binaze ebyo bitwechaga gatukola sabuni anaba kubanga pamuke na akole echovu chinji nyo jukira sabuni anaba ino kubanga akole echovu echiwera twetaga pamuke no echo kubiri twetaga echirungo echa potassium hydroxide potassium hydroxide tayo cha lususu talinga kostiki chine chirungo ochisanga ku prof bio research wetaga akawowo akawowo dukira nabagirizo kamulo obwowo ku program wenu sabuni anabe chumutunda kawowo ino kubanga kawoka kali taratibu kali maridadi sana irabo prof bio research tuli bakugubulo sa tubukozo kuva mbimuli ebyenjawulo nekisemba yo oteka mu kudagala wetaga mu dagala zogwengendo okola ngenda teka mu ekinzali tumuyite tamaric herbal soap tamaric bathing soap ekinzali tamaric da bajja fi bakwatanga ekinzali kino ne bakimixinga mu muzigo omuganda ne bakisiga omugole mukumufumbirira omugole nanyirira Nasaliza, abalulu boku chalo. Nenga bambu tute being taken. Nurecho, bibirungo vye tugendo koze sa, natukola sabuni ono. Jukira, binabili nabi genda kugwela yomu. Sundowner, enakuzo omwezi nga abiri mukaga, omwezi ogoku minogumu, wali kuotele ikotorio. Neno jaribu, appetizer, mbala gebi nabila msundowner. Enaba tumala okufune bibirungo, tuwete aga akatiba. Ya katiba kana ka silicon mold walobu no sabuni obutono buno betusanga mu hoteli okanaba omulundi gumune kagwawo obo buyitirivu mbwagala nnyo bukola sente kubanga tukalekanga yo mu hoteli oba wakasasulide mwana watu abamu mukola amaro ne mubuleka yati munaye bajja kunjogera kone sabuni dagali amanyo bitware biteke mu briefcase bugjagbaga ba mukenkufu yatugamba kubanga kubiriyo baba babitaddeko nolwekyo obutiba obubikola bukola sabuni oyo bwe buno tuinaona eno ya steringi kino kyuma kya steringi nakyo kyetwayiyo obanga avuge moloka oli abagamba genda ogule motoka ti sabuni anaba ayawukana nayo za ona anaba tukozesa potassium hydroxide era potassium hydroxide oyo gemazago akatugeza gava mu munyo ngogwamba ngadi gava mu bikuta ebyamatoke chikuta kya matoke kina potassium mungi nyo nolwekyo tupima ko half liter yino tujipima ekidako kwe kupima pamkeno oyo nagambye yebuto wenazi kati ngatumaze okupima maziga fe aga potassium hydroxide oba mazagava katugeze mbikuta bya matoke oba ebikuta bya menvu kubanga menvu na matoke bina potassium mulungi ekidako kupima pamkeno najukira no pamkeno yabadde ngo muzigo omusanusaako ngo omuteka mukasefuria nasanuka era bwasanuka akola bwati era ekyo bwokimala ngo pima lita namba kati kino kijaga kyange wano kikoma ku lita wano kati kampime yo litemu aha chitirivu aha lita yange iwano wekoma waloka maka ka lita kati chakiddako ekiddako kuteka mu birungo bikola sabuni ono anaba tuteka mu ki akawoho wadda sabuni aba waddagala ano kubanga awunya bulungi kubanga tukola nnyo tutuyana tuba ku kazi tuteganya tugamba tutegana atabala tuzoganya fenana tuyana kati akawoho kaba kakulu nnyo era akawoho kengenda okuteka mu ndateka mu akawoho aketete oyirowe tete etete
likola ne kabu vubuka abantu abamu mulia yo nadala abavubuka mama wo butakugoba mu nyumba naye akukowa ko wada buli wo tuya na kabu vubuka na munyirira na munyirira okuzama kale bagambye ko kati nti wetaga oyiro wetete etete lino eliyo kunsiko tulikamula na bibayigizo okubikola tuteka mu akajiko noteka mu butono wa mpamkeno jukira akawo tukatadde mu buto wapamkeno katate edagala tuliteka mu mazzi gano agapata shiam hydroxide onzo gama nti nze kankozese mubiri mubiri ensano ya mubiri twali tabu osoro kozesa mubiri abalana gama nti nsoro kozesa jirikiti abalana nsoro kozesa mbuta mudagala lyo nalyo omanye liwonya liwonya abantu olususu nekatenze ngenda kozesa chinzali chinzali chiyamba nnyo ku lususu ne lunyirira wena noyengera nobango nyirira chinzali chaitirira era ngenda tekamu ekijiko wano powder we chinzali chinzali na chibalaze powder wacho kamuteke muno mumazzi gano muteke mu bulungi nnyo karibu mana otekamu mazzi gano aga potassium hydroxide chekiddako ekiddako kintu kimu kyokka chakubitabula norwecho lita ya pamkeno ngeri mwaka wowo ketete etete liunya bulungi nnyo ate ligobano nekisusu swecho abacharate bagala koza nguji bagamba kisusu chabami tabu njirire kale rumala nganji wa munu ngambitandi kutabula mpola mpola mixeno jukira ati bojja no ogule ebintu bino tujikufunira ku prof bio research kati tumala oku mixinga kine ekikoze obuji sabuni wa haba wedde kati kindako kumushapinga ninge ndakola yo samporo kati uno sabuni we chinzale gwe tukoze abajja kukolera bulungi nyo onyirire osigale kunacho bakogereko ngo mchala ekimuli cha Kampala naye abamu mwete ebimuli bya Kampala ngate muli bigaji bya Kampala kati ngawese we sawanya sabuni wa femu butiba ajja kukala bulungi nyo era kamukebere konda be bada chali mu bubisibisi chitirifu hariko na chigambo 3 kuliko no muti ajja norecho tovawo tukomawo mu kitundu ekyo kubiri ngatwi gokola ati chikechirala echa sabuni wa supreme shape eno shape nayo walwa abajagala shape bweti ngojeko eno yetukoze ya square no rwacho tokuvawo tukomawo mu kitundu ekyo kubiri.